Ochali mugoberezi mulungi wa rutimbe olwa KSO chonkoledde mukwano gwange makula meerere webalo kukiriza okubanga bote mukwano gwange okyatambudde naffe. Obudde buno njatuma lugenda ko munda mugwanga erya Ukraine okubanga tukuba tochi mawulira agatambula ng'abasajja beggwanga erya Ukraine bagenda maso n'okubanga basagambiza bagamba kimu kyokka alhamdulillah nti abe kiki Zelensky alhamdulillah. Zelensky okanya mu buzo esooka ombulire kiki alhamdulillah. Abasajja tebasooka kwogera mangu kiki bakoze omusajja omu Russia wabula bali mu kwebaza bwebaza bali mu kutendereza Mungu bagamba alhamdulillah. Kakati oluvannyuma ku mulundi ogwokutaano wabwogene bagamba tuzikubye nti enki ennyonyi z'omusajja. Ekituufu bwe kinaaba bya ddala nga Ukraine esobodde okuba SU-57 ebaluusi nnene ku ludda lw'eggwanga lya Russia. Ngambye bwe kiba nga kya ddala nga SU-57 ey'eggwanga lya Russia ng'ekubiddwa abasajja ab'eggwanga lya Ukraine ebaluusi nnene ate era ennene ddala. Kaakati nno geego ge twagala okubanga twekenneenya ge twagala okubanga tufuna mukwano gwange ku ddakiika eno okwetegereza obutuufu bw'ensonga eno oba mukwano gwange obulimba obugiremu naye nga nkiddamu bwe kiba ng'ekubiddwa munnange ebaluusi nnene. Naye era ky'olina okubanga omanya bwe kuba kugikuba ennyonyi eno tebagikubye nga erimu action nedda asirwa kuba nti ebadde mbwengula bw'eggwanga erya Ukraine ng'ekuba oba nti ekola bulumbaganyi wabula bwe kiba nga ddala kibadde bwe kityo abasajja bagikubidde ku bbeesi mu bufunze nti ng'ebwamye endege y'omusajja ng'eryawo ebwamye weeziterekebwa ku Air Force Base emu kaakati ono n'atuuka okubanga asukuma drone munnange n'esanga kiwedde bwetyo neggunda era n'enigira n'egenda. Bino byonna bijja munda mu ggwanga lya Ukraine mu kibuga Kiev abasajja bakulu gye basinzidde okubanga batubuulira ogubadde ne bagamba nti ennyonyi y'omuyaye tugikubye. Bamubuuza kiki ogambye tugikubye enje ennyonyi ya Putin eyo bagiyita SU-57. Kyokka nno tubadde tukyalya waliwo okunoonyereza kwe bakola nga batugamba tuyinza n'okubanga tetwakubyemu kirabika ennyonyi twakubye bbiri ebyo bikyanoonyerezebwako nga bakyewuunaganya okulaba engeri gye basobodde okubanga baggusa mission eno. Kale ggwe mukwano gwange akkiriza okubanga otambula nange kalira tusobole okubanga tutambula ffembinze naawe okwekenneenya ogubadde olunaku olwaleero. Mu kusookera ddala olunaku olwajjo ku Sunday Ukraine yalangiridde nga bwe yasobodde okubanga ekuba Russia's newest SU-57 fighter jet ne bagikuba list for the first time eno nga bagisanze etudde ku Akhetubunsk eyo airfield mu kinu bakita Astrakhan. Ekyo nno kyesudde kilometers 6 ng'ovudde ku muddwaniro wali munda mu ggwanga erya Ukraine. Batugamba basajja bakulu gye batuuse okubanga mukwano gwange bagikubira ebya ddala ne leetuuka okubanga bweto esesebbuka. Kakati ennyonyi eno njagala nkutegeeze ebadde ekyali mpya mu kugiyita empya nti mu nnyonyi z'omusajja omurasha ziyakamala okujjako engalo eno SU-57 mweri era mu abatera okujja mu ntambi zange wali ntera nnyo okubanga njibalaga ng'ebyafaayo byayo mukwano gwange kaliba ikalibo bo abiri sophisticated nnyo entonda gye bagitundamu enkola gye bagikola bweba mu action mbwengula si kyangu kyakugikuba kyovula banga ne bano bagigweridde bugweze ng'ebwamye wali ku kisaawe kye bayise Akhobinsk Airfield mu gutundu gwe bayita Astrakhan. Agamba kyatwa amagambo musajja wa Kabaka katongole valo omuwuliza ate musajja wangaawo bamuyita Bib Karange ate musajja wa Kabaka mwanje YSF kale nno weebale nnyo okubanga olinange naye mukunge abantu temukyerabira Nathan Lugobe obulaabula naye kyemmanyi abannabwayise oteekeddwa okubanga obakozeemu omulimu bakunge abajje tukole ku lutambiro ebyafaayo mukwano gwange nga 16 omwezi guno lunaku lwa Sunday eya sabbiiti eno yennyini. Kakati Aisha Ahmad please bakunge kunga them agamba kisebo musajja wa Kabaka ike musajja wa Kabaka ike matiswalike abana bali waliedi embalala bawakajara kasi muzidi ice music tugamba kunga asewanja na Evaristo olumumfira naye kunga abantu bo mukina wasebo eva muzanyo bakunge tubetaga Mr. Jinga bakunge kale
Akati uzaifa songoro bakunge abasajja bakuru batu gamba kyandibanga ennyonyi zino zaba debire Russia's most advanced Su-57 Felony fighter jets were likely damaged in Ukraine strike on Akhbinsk airfield mu gwanga lya Russia. Tugambye ekifo kino kyesudde kilometers 589 yadde nagambye 6 ne kikola nga samona bobanga ovudde matwale gana ageddwaniro okusuzira ku mwogezi wa kitongole ekikese ky'eggwanga lya Ukraine Andriy Yusov ona tugambye this marks the first time Ukraine has targeted the Su-57 which is capable of carrying KH-59 and KH-69 cruise missiles. Nyonyi nzibu nyo jowulire yo mukwano gwange zowulira zi KH atogera ku mizinge mizito gujowulire jongabi ebinzali Kinzhal hypersonic missiles no kimanye nti yeti kazi Kinzhal hypersonic missiles kati bakugamba as more information comes to light, there are indications the number of Su-57 aircraft here could be as high as 2. Moreover, reports suggest that there have been casualties and injuries among Russian military personnel. Wakati mukuzikuba tufuna reporter nga kyandibolo na abajasi b'eggwanga erya Russia abatiddwa n'abalumiziddwa otukubidde ennyonyezo. Okusinziira ku main intelligence directorate y'eggwanga lya Ukraine batugamba obulumbaganyi buno bwabadde ng'ennaku z'omwezi 8 ekyo kitegeeza lunaku lwa 6 era nga satellite imagery zilaga mukwano gwange nga ennyonyi zino zirina obuvune kati nga batugamba era nga waliwo ne blast craters and fire scorch marks okulirana ennyonyi zino indicating a strike in close proximity nti wabaddewo okugunda okulirana ekifo kino kyennyini ekyabaddeko ennyonyi newankubadde nga level eya damage akwegamba tennaba kuba kiriya naye batugamba nti Su-57 zino zirabika nga zikyali intact but the nearby blasts likely inflicted explosive and shrapnel damage. Nti yonga ennyonyi teyakubiddwa ddala ddala okitegedde atezafunye direct hit wabula nti okukuba ebifo ebirinanye ennyonyi n'obumansuka bwa bomu z'eggwanga erya Ukraine bwe batuuse okumansukira ku nnyonyi zino ne zifuna obuvune kati nno njala nkutegeeze ekitundu kino kye bayita Akhbinsk awali ekisaawe ekyonnyonyi mu gutundu ogwa Astrakhan ogusanga mu maserengeti ag'obuvanjuba wa Volgograd sigambye Belgorod ngambye Volgograd okisanga munda mu ggwanga erya Russian Federation kale njagala nkutegeeze Su-57 Felony is Russia's newest twin engine stealth multirole fighter nonno nga basajja batandika okubanga bagiyingiza mu service etandika okubanga ekola emirimu gy'obulwanyi mu December wa 2022 obwatuukidde December 2023 Aerospace Forces babadde bayina ennyonyi zino 22 era nga batugamba bazikozesezzaako mu lutalo naddala mwaka 2022 okutajitinga ebifo ebyenjawulo ebiri munda mu ggwanga erya Ukraine akati webutuukidde olunaku olwaleero ng'abasajja bano bakugamba nti akati Russia ebadde ennyonyi zino oboolyawo ekyazikuumidde wezikuumidde ng'erinda abasajja b'omukago ogwa NATO bagezeeko okubanga beeyingiza mu ddwaniro oluvannyuma zino embi z'owulira zitandika okubanga zijjibwayo nkusiimye nnyo olw'okukkiriza okutambula nange wano ku lutimbe olwa KSO.